zura mazima na kuchana afa zura mazima express njuma kwa kande de anibuwe guide guide chena maundi about wetu chobo tukukuta barabara kabisa so abantu abali Oman, abantu abali Abu Dhabi, I love you so much, abantu abali Qatar, abantu abali Jordan, abantu abali Kuwait, I love you, abantu abali Bahrain, abantu abali Saudi Arabia, wherever you watch us from, abali wano Kenya ninawapenda sana, watu wenye wa Tanzania ninawapenda sana, Congole guys, ninawapenda sana sana sana, santeni kuwa mnatazama hii chaneli ya Zura Amazima Express. As usual, tuingi down a program ya fe, ngabwe tuwala gana, abantu abali mu America na mwe, mbatumideko dala. Na ye, nga sinaba genda wala, ngenda soka njogere kolo alero kubintu viviri. Chintu cha ngenda soka okogera ko, chintu cha mungeri enu ncho. Ebintu bibiri benarabia koko social media abantu mmanyi mujanye ebintu ebyo kubi TikTok obiki bikine mu bisindikire eno. Ekintu kyengendo soko okwogerako kye kintu kya content. Nti bwe tutegendereze ekintu kye bayita content kijja kuleta oba ngambe nno kyaleeta nadda. Yensonga lwaki nze omuntu yenna bw'onkubira essimu oba bw'ojja gye nnungamba nti nno oyagala nkuyambe nkubuuza ebibuuzo bingi era bantu bangi nnyo puloguraamu nyingi nnyo ze ŋŋanya okulaga nga ndabamu ebirumira mu mboozi zaabwe. Waliwo akavidiyo omwana ke bansindikira temubadde nga muzijja munsindikira simanyi ng'omwana agamba simanyi bakama bange bansabye simanyi mpeyo omutima simanyi mbawo omutima nze njagala abakulabira abaana bange bagenda kumpa sente zonna kwegamba ng'owulira nonsense. Naye ate ekyembi nti no ebintu ebitagasa oba ebintu byolaba nga nze byendaba nga bya nonsense nti bikwata nnyo abantu omubabiro mangu nnyo nti tubibuukira nnyo naddala abantu abali ku social media bakibuukira nnyo mangu dani ate ebintu ebyandikoze omulamwa nti bw'otunuulira omwana ng'ali mu buzibu obwaddala abantu batono nnyo abavaayo ne bakyogerako ababeerayo babeerayo ne bakikola naye omuntu ng'ali mu bizibu olaba mbu tekitambula nnyo nga bwe bagamba mbu amawulire amabi ge gatambula ennyo nti in actual sense omuntu wamanyi ku kintu kye bayita organ transplanting omanyi okusimbuliza oba okusimbuliza ebitundu eby'omubiri ebimu ebyenkizo ng'omutima obitransplanting obijja mu muntu omulala obikiteeka mu muntu omulala oba omanyi kiki kye kyetaagisa omanyi process ki omanyi naye oli n'akeera ku makya n'arecording essimu n'agamba bakama bange banda omutima si kyekintu omuntu kyakeera ku makya n'akutunuulira n'agamba kati gw'omutima gwe tusobola okugujja muno ne tuguteeka mu ono. It's not that kind of thing. Ate ofundako n'ensigo nnyangu. So nze ebintu bwebityo bwe mbibuulira gw'akedde ku makya n'orecordinga audio eyo nga mwoyagala otrendinge nga mukola content tomanyi kiki okolera banno. Nti at the end of the day bwe kizuuka nti mubadde olimba n'oli ne bwali recordinga audio nga yaddala teri addamu mu trustinga naffe abantu abatambuza ebintu bwe bityo osookanga kwansi n'otuula n'analyzinga n'ogamba naye onagamba simanyi bakama abe bagambye bamuwa omutima simanyi bwe yakwakubye ku live simanyi omutima si kyekintu kyokeera ku makya n'ogamba gwe gundi ne bw'abanga muli balongo. Do you know how many tests zebayina okukola ku muntu? Tests mmeka zebayina okukola ku muntu nga tabanaba kuwaayo mutima? Tests mmeka? Do you know omuntu mwina kuba compatible mutia omuntu okuwa an organ ng'omutima? So tulemenga just kwata bintu ne tubiteeka because ekintu bwe kityo kye kisinze okwonoona.
social media nti abantu bangi bakaabaawo nga balina ebizibu ebyaddala naye people lost trust abantu bajjamu obwesigenze kyova olaba abantu bangi nnyo mmwe abajjamu inbox yange ne munsindikira ne munsindikira kino ne mbagamba aa nze ensonga z'abakadama nzigenda mpolere eyo ngomba yange ngamba aa ensonga z'abakadama nzigenda mpola because I know mwe muntu abasinga okutomeza abantu tokera kumacha no recording audio no recording ekintu n'okiteekayo nga tosoose kwebuza impact gw'oyinza okuba ng'onyumirwa oyinza okuba ng'ogenda kufuna following oba likes oba ogenda trending the way you want naye gwe tomanyi impact gy'oba okoze ku balala nti oli bwa recording ng'ali mu bizibu ebyaddala no one will give a deaf ear to her or him abalowooza mubeera mu katemba all the time ekyo ndowooza nkimaze ensonga y'okubiri gye ngenda okwogerako esembayo era ekwata ku bintu bya social media eno egenda nnyo bagenda eri bannamawulire oba neba mwena mwena nga mwetwala bbuloga bannamawulire ba youtube abateva whatever is nti simanyi oba bantu mugenda kuntwala mutya naddala mmwe siina gwe njogerako naye ekintu kino nzenze nga nkyogera okuvalulirwa nakimanga emirambo gy'abaana ku kisaawe nga nkimanya emirambo bikibi kyebyo bya postmortem naye oba twagala nnyo abafu oba tuli basezi simanyi oba tulimu naddala tubuukira nnyo why am I saying that nti noonya engeri yokiframinga so dda temunyiigira temutambuza ate mugamba Noumar yayogedde kino manyi nnyo bitambuza Noumar yabadde ayogerako ono yabadde which is not the case naye nga neeyogerako nange mwennyininyini nti tulekerawo kwagala abafu why am I saying this nti omuntu ayinza okulaajana ku social media ng'ayina ebizibu ebyaddala omuntu n'atavaayo wadde ku channel ye wadde okukola kyokyogerako naye olunaku omuntu oyo lwe tuwulira ng'omuntu oyo afudde oba omulambo gwe gukomezebwa oba muki ne tudduka ne kamera ffenna ne tweyiwa ku kisaawe oba ne tweyiwa mu famire y'oyo omuntu n'oba ne tweyiwa ki simanyi naye ndowooza tugezeeko okuyamba abantu nga bakyali balamu ndowooza abantu beetaaga nnyo obuyambi bwaffe nga balamu dani nga bafudde ekyokubiri bannange bannamawulire oba ba youtube oba baani nga mwenna mwenna bano abazunga ne bukamera obukibuki bukamera buli awo tebutegeerera bukamu decoders tebutegeera omuntu bw'aba afiiriddwa aba tali mu state nungi by that time omuntu bw'aba afiiriddwa agetinga a bit perturbed kwegamba obwongo bukyankalana gwe teeberezaamu nga gwe ofiiriddwa ebiseera ebyo ng'ofiiriddwa omwana wo ofiiriddwa senga ofiiriddwa any beloved person gw'obadde oyagala naye ng'oli akutunuzaamu kamera ali mukubuza kakati omwana wo afiiridde ku kyeyo ogenda kola otya kakati omwana wo baafudde nnyo n'ekiti kituufu afudde obadde omwagala that kind of nonsense kakati ogenda kuzzaako ki kakati olaba afiiridde ku kyeyo naye kakati opulaninga ki abantu abo state gye babaliko nze ndowooza si state gye twandibadde tunoonyezaako amawulire kino nkyogera nga nze siina muntu gwe ndi mu kwogeraku wabula ndowooza kiteeso nti gweteeke mu bigere by'omuntu oyo ng'afiiriddwa ebiseera ebyo oyinza n'omuleetera okwogera ebyama byatandyogedde because aba akyankalanye ojja mmusanga ng'alina mu kwogera ku famire ye ojja mmusanga ng'ali mu kwogera ku mugenzi ojja mmusanga ng'ali mu kwogera osanga nayeye ku mwennyini ng'ayogera n'ebintu byatandyogedde because by that time muzunze n'obukamera muli bangi ono abuuza kino ono ayagala kino content afuuse content naye nga weewuunye omuntu oyo omuntu we ng'akyali mulamu oba nga ye mwennyini naye akyali mulamu temugendayooko ne mugamba waaye maama w'omwana ono oba taata w'omwana ono oba ssenga w'omwana ono oba omwana ono waali katugendeko mu maka ge tubuuze maama tukoze tutya omuntu oli okkomawo tulinda bafu lwaki twagala nnyo abafu amafu be bakola amawulire abafu be bakola waliwo ekintu kye nnalaba ku social media saagala byogerako nnyo naye safiringa bulungi bannange omuntu ng'afiiriddwa aba afiiriddwa tubaweemu obudde wadde tuba twagala nnyo kontenti twagala nnyo batunuzaamu kamera naye omuntu ono oba waliwo at least okumutunuzaamu kamera omubuuza omwana we ali mu ddwaliro oba senga oba bbaawo ali mu ddwaliro
lwaki twagala nnyo abafu? Nze wano omukadaama ng'afudde oyinza okulaba kamera zezidduka, nze ebibi ebimu ku byannemesa okukendeezaamu mu kuyamba bakadaama bakomyawo. Obeera eri n'otoba ne kadaama omukomyawo n'omukomyawo, ogenda omulambo bwe gutuuka wali entebe waawaawaawo mukagaawo nga baguggyayo awaawe babaguweera awo mu kikago awo olabira bikameras n'ogamba oba bana ba YouTube oba bannamawulire ba Uganda baagala bafu oba balya mirambo simanyi, naye twagala nnyo abafu. Tuyambe abantu nga bakyali balamu. Ndowooza n'omulamu akola amawulire ng'asobola okukera ku makya n'agamba ha gundi ono munnange yalaga show yange nannyamba, gundi ono yasondayo akasente nannyamba, gundi kikola bulungi. Ebyange byenjogedde akitwala personal, kitwale personal, because nze ebimu ku bintu byenagaana okukola kwe kwetonda. I'll never say sorry because mba mmanyi kyenjogedde kituufu. Gwe atudde awo ng'olaba kyenjogedde kibi, teeberezaamu nga gwe nawe oli mu bizibu ku bintu bibiri byenjogeddeko. Nga maama wo oba taata wo gwe batunuzaamu kamera nga bali mubuuza omwana wo kati yafudde atya, kakati ozzaako ki, kakati maama ii owulira obulumi, ha maama kati omwana ono alese azaddeyo, naye kati maama omwana ono kakati tubuulire, kakati omwana wa that kind of nonsense. Oba oyagala akugambe ki that time ng'oggyeko okwagala okuswaza omuntu ng'amaziga ge gw'olaba bw'akaabira mu kamera kye kijja okukola amawulire, n'akaaba ng'amaziga ge gajja okukola amawulire. Why can't we just get sympathy in our hearts? Ekyo nkimaze. Tugenda mu sheya leero na Nduma Rukakande. Nze sirabangako mukyala akeera ku makya n'agamba nti awulira omwana wa mutami. Nina omukyala agamba nti omwana gwe yazaala ebbali awulira ekintu kimugamba amutte amutuge. Awulira ekintu yakyawa omwana gwe yayagala gwe yazaala mu musajja atali bba, nti kintu kino kiri so rare, naye nawulidde nga nseka ate nga mpulira nga nenyiike. Omukazi watuukira ogamba omwana we emyaka ebiri n'agamba omwana oyo nze mpulira nga yantama, ekimu kukyantwala ku kyeyo nga mpula buli lwembeera n'omwana oyo, nga ekintu kiŋŋamba mutte era lumu nali ŋŋenda mutta. Era yagamba ne bw'abeerayo ku kyeyo n'omwana tayagala mmuyamba. Awulira ayagala kumutta, era nze namugambye bw'akomawo e Uganda taliraana omwana oyo, because yawulira nga ayagala kukola ki? Kumutta. Katuwulire story y'omukyala ono bw'ati bw'ayogera. Ebintu bye biwanvu naye katubiwe obudde tubiwulire bw'ati. Kale nyawa naye nkusizza. Kale sa. Amanya ani ono? Amanya ye nze Nakalanda Pena. Okubiddewo? Essaawa zino ndi Saudi Arabia, naye nga wemba nkomyewo nsiŋŋaanibwa busujju mu disitulikiti Mtiana. Obadde oŋŋamba kati nnyinyonnyola buzibu ki exactly? Exactly kati obuzibu bwe nnina. Njagala tutandike gye byatandikira. Gye byatandikira. Wanji? Mbadde nkugamba. Network ebadde ebuze wali. Yes, sir. Bwe natuuka ne nvubuka ne ŋŋendako ewa ssenga wange kuba yansaba muzeeyi taata. Yali Krismasi ne ŋŋendayo ewa ssenga ye Gomba Bukandula. Kati ne ntuuka ng'omanyi abaana abawala ne nfunayo omuvubuka. Ng'olina emyaka emeka? Wanje? Ng'olina emyaka emeka olwo? Nalina emyaka 13. Naye nga ndi munene nnyo, oyinza ogamba nnina emyaka 24 oba 25. 13 ng'wali oredde wamera dda mabeere? Nali nnina amabeere nga nnina ebizibu nga nnina buli kimu ky'omanyi nga ndi munene nnyo nga amabeere gaagwa n'okugwa. Nga gundi nga wagwa nga bakujjako dda n'embuzi?
Embuzi yo sijja kulimba. Embuzi yo bali bagitwala sijja kulimba. Kumi ya 13 kati kumi ya 13 embuzi bagikujira kuwa. Embuzi mu kujinji jako bineno tata wange era ina jiyangabe wa mwannyina. Kati senga wange jiyali yafumbirwa. Oyo omulenzi yankwata okunzi jako embuzi. Yali senga wange gwabira ayita senga. Oho ntegedde bulungi awo. Nkutegedde. Oyo omulenzi ye yankwata era senga waba muyita senga. Kisangirako. Senga wange abira muyita senga. Hanti abatalo nga muganda wo. Sijjukira bulungi oba nali muyita jjajja. Kati omulenzi ye yankwata nanjako embuzi era bye byatabula muzeeyi ne senga ne ntuuka ne nvaayo kati ne nkomawo ewaka. Banakume waka nembeerawo akaseera nembeerawo ne ntuuka eseera ne nvubuka ne ngenda ewa senga gye nkugambye kati ne nsisinkana ono yeseba kati ne nsisinkana ono bba wange we namusiŋŋaana nina ekibanja kye namusangamu ng'alimba nga kisenyi nga kirimu ebikajjo ekyengulu waliyo olusuku n'emmwanyi kati natandika okunkwana ng'omanyi abaana abawala yali ajjudde nga omanyi omuntu alima mu kisenyi mpulira nemugamba gwe ng'okwanaani gwe gwafaanana 13 wali tosoma nali nsoma naye nga omanyi abaana ba kaaka abaana bingani kale nga nina eddalu lingi nga ye katukuyenga naawe ani mukulu ku munne omusajja yeyali ansinga because we yali atuuka okulimira biki kitegeeza aliko mukulu gwo ku myaka 13 eri ebintu si yali yabirima taata we yabimulekera kati ng'alimu ng'abirongoosa kati omusajja ono namusanga musenyi ng'alima ng'afaanana bubi ng'omanyi kisenyi nankwana ne mugamba gwe nga nze nkutwalawo gw'afaana bw'otyo gw'oba ontunirawo oti kirasi yange obalaba nsobola okwagala nangamba nze wemba ndaba egwe mukazi wange ow'ebirooto byange nangamba nja kukulemerako ne w'obeera osoma kati senga oyo gye nali mbeera baali ba mukwano n'oyo muvubuka kati jjukira yali alina ebikajjo senga wange ng'asuubula ebikajjo ew'oyo muvubuka nga tubireeta akaseera ne katuuka nga nange kennyini njigirako mu kusuubula ebikajjo kati akaseera ako baali baakaleeta buno obukomo obwa pulasitiika nalina obukomo ku mukono buli kakomo kwaliko obukomo 5 buli kakomo nakagula 5,000 n'abunzigyamu n'apola n'ampa sente zaako nga kati nga akugamba lwaki abutwala nga ye ngamba njaga ne nga nze mugamba simwagala kati ekyabamu ne ngamba kamuleke n'abutwala n'abukuwamu sente kati n'abumpaamu sente n'abutwala ng'olwo ye agamba kiki ekimutwaza obukomo nga ye agamba yaba kubeera nga ndabirangako mwabeera tandabye nga laa bunene obukomo naye n'obumuwa nembumuwa kati olwo ndina waliyo abalenzi abalala abankwana kati nga bwemuvuma mugamba gwobulaba osobola okunkwana kuba li abalenzi bonna bonna abankwana naye ng'olwo olina emyaka 13 13 ne ntuuka bali abalenzi bonna omu ekyamunnemesa yannimba nti nno si wannyonyi ngenda okukizuula nga yeddira omusere kwe gumu ne maama wange omu yali mubbi abo bo ne mbavaako ne nsigala n'ono naye nga buli ssaawa emu eyakawungeezi alina okummiitinga alina okumbuuza kiki kyengenda okulya naye nga ndi wassenga ndi kusoma taata amanyi najja wassenga nga womanyi omwana zze wassenga senga yali akimanyi mwekwana senga yali akimanyi kuba n'ebintu yaliiranga ddala senga ebintu yalya ku myaka 13 n'akuleka ye kuba omulenzi yatuuka n'ekiseera nga ne wassenga ajjawo kyere nga teyeekweka
omulezi omulezi yankimanga ne wasenga n'antwala mu katale n'angulira engoye n'ambuuza kye njagala nga omanyi omuntu ng'akwagala naye nga tanaba nkuwa ennakula naye nga muyiyawulira akola ki anjagala nga temwekiisinga nga kwadde okwerya yadde ki yadde ki nga nze mpulira kale simwagala ku mutima naye nga yannemeddeko ng'akola buli kimu kale kyavaamu n'engamba naye owaayi nyinza okwesubya omukisa tumanya Katonda nze kubanga yono omusajja wange nenzikiriza omusajja oyo netubeera naye natuka okuvaayo okuddayo ewaka eri ewatata mu kyalo ngatumaze okuwa kasawa ku myaka 13 ng'olwokya olowooza mbu ayinza okuba musajja wange ku myaka 13 ng'ebi abasajja obimanyi nnyo nali sibimanyi naye nze jasi kale obudde bwe yampanga n'enfayo gye yali yafangayo kale yantambuzanga nnyo mu bantu nga teyeekweka ng'ali firye kyekyo kati nange ne ngamba kamwagale kati ne mwagala naye nga osomera wasenga wasenga yangamba nsomereyo ampeerere kati nze ne ngaana nga njagala kukuddayo waka kati wagenda mwagenda okuvaayo nga mweyagadde ya nagenda okuvaayo nga tweyagadde mukoze ne sex wekiri kati sex mba mukolanga mu nyumba ya senga oba mu nsiko mu bikajjo edda mu bikajjo bimenyini nyini mu kibanja kati eno ekyengulu waaliyo olusuku kati yatemanga endagala nemwalira wansi netwalira wansi mu bikajjo nga tovaawo ng'enkoona ejjudde ettaka yali ateme endagala nyingi jjukira olusuku lwali luwe buli kimu kye ng'ateme endagala nyingi ng'azaalirira bulungi nnyo katifaaza omuntu wabasanga mu lusuku ng'abadde ayitaayita yangamba nga waneno wange tewali wayinza kunkwatako waneno wange oba omusota ate mukusooka yangamba nga apakasaawo si wowe mukunkwana kati yajja mpola nga ngasangamba waneno mpakasaawo opakasa naye mukama wange esaawa zino eno tayinza kujjawo kati era nagenda okima nti no wawe ng'amaze kumpasa kati bwe bakuma obugoma ntuuka ekiseera nzirayo ku ssomero mala omwezi mulamba embeera ekyuse nebakaabaka ngezi ate nsinzeewo we nnali kati mwamukola mulundi gumu ebiri kati bwenna ddayo nze saabifaako nti oba nzizizza omukono emabega oba sinzizza bobaolirbifaako naye nga ndya capati nga sitalya mmere waka ndya capati ojjawa sente ezizigula capati walingawo abavubuka ku kyalo abalinga basiika capati ku kyalo kati nga kuliko kwaliko mwannyinaze omu waliko mwannyinaze omu wait amutamu kirubise kulozidaddu kati waliwo mwannyinaze omu oyogera na muwarabu nga waliwo oyo omulenzi waliwo omulenzi wa capati ng'ayagala naye kunkwana kati ng'atuma oyo muganda wange omulenzi kati oyo muganda wange omulenzi buli kadde aleeta capati aleeta capati naye nga tuziriireyo mmangi ne muganda wange omulenzi kati waliyo affe mukyalo omusajja ng'afumba omuceere gw'embuzi ku kkubo ogunago nga ngwagala olwo ng'oli mu piwat nali mu P6 nentuuka ekiseera embeera nensukkako nga neebaka madamu omu n'mpita n'mbuuza bena kiki nemuga madamu tewali just nkoye bukooyi kati ng'omanyi abantu abakulu yalabika yandaba n'amanya nti nankyuse munange nga bagendayo okunkebera nga nina olubuto madamu nga ngamba totya atawo ngenda mumuyita agenda kukwata mpola tagenda kukuba nti kale naye nga nze ntidde kati omusajja ono yali yampa essimu n'angamba bwe mbanga nfunye obuzibu kulozidaddu n'angamba bwe mbanga nfunye obuzibu mukubirangako ye essimu abeereko kyampa
konze kale kati nali sinaba mukubira tata bwe yamuya n'akyankalana abazadde baneno bankwe ata n'agenda n'ayagala omusiba n'amugyako sente n'oyo senga n'asooka ne bamugya tata n'agamba omulenzi mbu mbadde nsoma siniya ya firi n'amugamba njagala ompe sente z'omwana kuva siniya kuva ttuwano paka siniya ya firi ng'ali mu kisulo omulenzi n'atoola sente n'aziwa taata kati ng'olwo sinaba kwogera nannyini lubuto kataata ye yamumanya atya no kakati akaseera bwe katuuka ne bankuba emigo ku poliisi kati oba ani yamukubira essimu oyo omusajja nali ndi awo nga nkubira essimu ngamba neemala kati ebiseera ebyo yali ampita maama muto nga tetunaba kuzaala wasenga abaana basenga baali bampita maama muto nangamba maama muto nakugamba obanga ofunye ekizibu ngamba kati wuuyo bakukubye embooko zaawere olina olubuto kyokka osirise nakugamba oyogere nga nze ngumye nga saagala kwogera ku ssomero n'envaayo n'embeera ewaka embeera n'enfundirira akaseera ne katuuka omusajja ne bamutumya nnyo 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 taata n'amutumya ng'ayagala kumusiba ayagala kumusiba n'amugamba taata bw'oba osobola mukazi wange mumpe ngenda kukuwawo kimu kyoya kyoyagala mukazi mumpe yali muvubuka mulekwa alina maama ku nsi naye ne maama waabwe ali awo bwatyo muvubuka nga bamuyitaana manya ge Ssemumbwe Geoffrey era weeyo okugundi okumasimbe nedda weeyo gomba yeyokuba ye weeyo egomba kati katuuka nawaayo sente n'awa taata wange miliyoni zaali mukaaga miliyoni mukaaga ezo bampaako 50,000 okuba bazigabanagaba naye nga taata wange miliyoni mukaaga ng'aziggyawa taata waabwe yabalekera ebintu baalinawo ebintu ebintu ebikalu yatunda ku ezo ente ze baali babalekera n'awa taata wange kati mukujewuwe saaviira waka wa taata kuba taata yali ajja ku kyalumba okuswala kati era nenkoma waawe wassenga we yankwanira weyaviira ng'ogenda mu makage olumusi ku myaka 14 ofumbiddwa nfumbiddwa yaleeta wassenga ebintu naye tebyali bingi era yankimira ku piki yalina omuzigo gwe yampangisiriza ebukandula awo omuzigo gwe twagubeeramu emyezi gyali 7 nga lwaki takuteeka we gyeyali asula yewuye we yankwanira yali asula wa maama we nga tannaba kwetongoza era yeetongoza amaze kunfuna ng'apangisizaako akazigo kati nga tubeera mwaka akazigo naye nga tukeera kufuluma nga tugenda nga tulima nga tukomawo namusanga alina akagaali naye ng'alina omukwano twali tulimira wala twali tubeera bukandwa mu ttawuni naye nga gye tulimira wala naye nga tugenda ne tukeera ne tulima ne tukomawo kati yalina akapoloti ke baali baagula abaana abalenzi nga babagulira poloti mu ttawuni ebukandula kati poloti eyo nga bagigula abaana abalenzi 3 akaseera ne katuuka ne bamugamba ye agigule kuba baala bonna baali mu kyalo nga ye yali mu ttawuni nangamba maama muto njagala tukole tubeereko obulungi neegomba okubeera obulungi nga omanyi omuwala omuto obeera olina amaanyi tozaalangako enkuba ebeera etonnya wabweru muli ku muzigo bwe ng'oli mu mazzi osena mazzi oteeka mu pipa kati nga akapoloti bwe twamala okukagula nga tugenda kuba bulooka tuzimbe enki ennyumba nze emyezi 7 gye namala ku muzigo simanyi tulo we tuwooma kuba twavanga mu nnimi kati olwo mwewasizza ha
Era tuyita ku mugwango. Bwe twewasa, tutuuka tuvaayo eri ku muzigo, bwe tuva ku muzigo, tuzimba akayumba kaffe ka luumu bbiri. Luumu bbiri zituuka ekiseera, tuzivaamu tuweza luumu ssatu. Kati ekiseera kituuka, embeera etuyinze. Nangamba omanyi maamu te, olwo nzadde omwana, omwana oli gwe yampasizaako namuzaala n'afa. Yamuwaita omwezi gumu ne nfuna olubuto. Nafuna olubuto lw'oyo omwana omwana wamuzaala n'afa. Omwana namuzaala n'afa. Omwana namuzaala gwa mwenda nga mwenda n'afa ogw'ekkumi nga mwenda era yali aweza omwezi era omwana lwe yafa. Ne tumuziika era waayitawo omwezi gumu era ne nfuna olubuto olubuto lw'oyo omwana afa omukulu saneta ne nzaala. Kati nanga we nazaala oyo omwana ne tubeerawo nga tuli bulungi nga mwavu naye nga tuli bulungi nga tetulina buzibu bwonna ne tubeerawo ne nzaala omwana owookubiri bwe nazaala omwana owookubiri abaana bange mbazzaako mangu basirabira tolabira byebiki bino bye bagamba nti omukazi azadde mbu azizza omukono emabega anze nfuna bufunyi lubuto kati bwe natuuka nga nina omwana wange owookubiri nga embeera etuyinze nga mmanyi mumasenta nti ye kapangisa ewantu waliyo ebibira bibali okupangisa nangamba kanneewole ssente mpangisa kino ekibira tusobole okulimiramu tuguleyo piki kubanga tulimira wala ate emmere etumenya buli kimu kitumenya konze kale ng'apangisa eyo ng'asaawo ekibira nga yeewola ssente nga teekayo abantu nga tulima sizoni nga tusula mu kibira eyo nze naye tukuuma kasooli enkima ne tusulangayo tuzza tulo buli lunaku mpaka kasooli we twamukungula otwakungula kasooli oyo ne tugula piki nga bwe twali tumaze okuteesa bwe twagula piki embeera n'ekyuka eyali akuwa ekitiibwa takyakikuwa kale n'akyuka ne ne mugamba lwaki okyuse bwe yamala n'abanga atereera mukko nadda ne tuddamu luli nga tuli baavu naye nga kale yandaga ng'omukwano okubaana bonna be mulinamu abaana basatu essaawa zino eno maama wange tannyigangako tamperekeranko mu ddwaliro tanjolezanko ku lugoye oyo omusajja anzijanjaba kuva mu ddwaliro ku ngoye ze nzaaliddeko mpaka myezi mukaaga nga sina kimu kyenkoze nga ndya buli nga buli kimu yakikola n'engoye z'omwana akaseera bwe kaatuuka embeera no n'ebijjira nno ddala ng'amaze okugula piki kubalwo ne weyakumye waka ng'yeerabidde akapiira mu mpale ne mubuuza kanene akapiira kaki naŋŋamba mbu ye akakondomu ne mubuuza kaki naŋŋamba mbu abadde ayita ne bakola ki ne bakamugabira ko nze kale saamukaanya era saamuvuma kuba nali simanyi ebintu byakuyomba kati we kyenkwerabiddeko wali eri emabega nga sinazaala mwana waakubiri akaseera kaatuuka nga waba agenda okunkozesa ayina eddagala lyamala okweteeka ku busajja ng'agenda okunkozesa kati ne mubuuza eddagala lino eno lyaki naŋŋamba eddagala lino lingeza ne mubuuza likugeza nkugambyeko nti nno tomumala naŋŋamba naye ng'aliteekako ndaba naye nga funa kyemukola nga lwaki togaana kwegamba nga likugeza ogwo wali ogaziye nze buli kimu kyeyali ankwanalinga nga sikifaako nga omanyi omukwano omusajja omwagala omanyi tayinza kutta kati bwe twagula piki embeera neyonoonekera ddala kati nga buli lwagenda okwegatta alina okweteekako eddagala nga yeeteeka eddagala ku busajja nga takubuulirako eddagala eryo gyalijja teyambuulirako wabula namubuuza nga lyaki naye nga ŋŋamba mbu nno limugeza akaseera ne katuuka bwe twagula piki embeera no neyonoonekera ddala kati ŋŋenda okulaba takyampa kitiibwa takyatusa buvunaanyizibwako nga bwe yali abutuukiriza kati lumu mukamulamu wange mujja wange gwe nasiŋŋaanamu kuba bba wange enamba ssatu ewaabwe waliwo omukulu waabwe waliwo abakazi abaali abapakasa mu nnimiro yaabwe naŋŋamba naye mama sanita waliwo abakazi abaali kulima mu nnimiro yaffe abapakasi abatipakasi mu nnimiro yaffe naye tata santa ayinako omukazi bapulaninga kuwasa saabifaako omukulu kakandirwa nsonga
mama wange yafumba ne mujeye mu nyumba emba akawuka na biseera binene. Ne ngamba oba wasaawa se kasita anaasigala nga mpa obuyambi ate ndi wange mu maka. Akaseera kaatuuka mukwano gwange n'afiirwa. Mukwano gwange bwe yafiirwa ne ngenda okumuziikirako. Nagenda okukomawo ng'omusajja yatunze piki ng'ewaka waliwo abasoola n'empunga ne ngamba yeeyi talina ssente. Ssente ziguze soola aziggyewa. Olembugako eri yonna tuli bubi tusula wansi ensanafu zikuluma n'akugamba tujja kubeera bulungi tujja kubeera bulungi. Bwe yatunda piki eyo omutima ne gunkubira kati ne mbuuza mukamulamu wange ne mugamba taata Shanita eby'omukazi akyabiriko n'angamba yiyi bapanga agenda kumuwasa terwalwa gwe yagitunda. Omukazi nze nali simumanyi omukazi okumumanya simanyi kintu kyambagula waka kintu kyambagula omulundi gumwe waka kumba omusajja azze n'omukazi babajeko omusaayi mu kakiriniki akamu mu tawuni mwendi. Nali waka ndya na mmere kitume kimpagule waka ne ngenda mu kakiriniki namusiŋŋaana omwami atudde katebe n'omukyala kwe kumanya omukyala saanyega saakolaki nadda buzzi waka ne ndya emmere n'abaana bange era ne nsirika ne mbeerawo ng'omuntu bwe yatunda piki naki omukazi basooka ewaka asulawo bulungi. Ewaka yali asulawo nga tannaba kutongoza mukazi kumuleeta kumujja waabwe ngamba kati nga naye bwe yakolera ebyo nga asulawo waka bulungi. Ewaka nga asulawo naye nga kale saawa ze yali ayingira nga zo zakendeera nga yazongezaayo era nga bwabwe ayagala okwegatta naye ngaera yeesiga eddagala eddagala. Bwe yatuuka naki mwoyo omukazi n'amuleeta. Bwe yamuleeta saanoba saagamba maama saayomba n'amuleeta wa n'amupangisiriza n'amuzimbira kati waliwo ebi ekibanja ekimu kye namusanga yagula naye nga baakisala kati akapaati akamu twakagula nze naye ekipaati nasanga yamala okkigula kati ekibanja ekyo kyeyazimbirako omukazi ennyumba ey'ettaka mu ssente ze yatunda mu piki yazimbako ennyumba y'ettaka eyo endala nasasulako omukazi ne yeewola n'okwewola. Kati ebyo byonna byonna nga bibaddewo obuzibu butandikira wa? Obuzibu bwe butandikira okuva we nanoba. Ate wali ogambye nti no wali ogambye nno wali okkiriza okufumbirwa ne mujjawo kiki ekyakunobya? Ekyo ekyannobya nze ne bba wange kyeka omukazi alina ebintu bye yakola wakati wange nze ne bba wange. Lwaki? Mukulu mwe wakanda ebbanga lye namala ne bba wange tankasukirangako bintu wabweru kale teyalina kintu kibi nnyonyo kye yali ankoze ku bbanga lye namala naye nga tannaba kuwasa. Naye yawasa na yankubako n'enkyama n'oluba era nze sisobola kwetikka bintu bizito ng'amaze okuwasa. Bwe yawasa yankubanga yankulanga buli mpisa ndi gy'omaanyi atuuka ewaka nga takyasulawo na bulumu ow'omugole asula wiiki na kumeka naye nga nze byonna nga nabigumira naye mu kwawukana yali ayagala kuntemaatema jjambiya era nadduka misinde nankasukira ebintu byange wabweru. Byonna obupalepale bwange bwonna yakasuka wabweru n'omwana w'emyezi omukaga gwe nali nina n'amunzijjako olwo nga nkasukidde ebintu wabweru nga sinamye nti oba nzenjagatti. Nagenda nagula ki? Yali tanywa mwenge naye kuulo yagula omwenge mbuna neekulisa. Bw'omala okunoba kyekyaddirira? Bwe nanoba namala omwaka mulamba nga sirina musajja n'omu ansiiyeeko. Ng'oli oyagala bakukwane? Nali njagala bankwane kubanga yali awasizza nga nange njagala moving on. Namala omwaka mulamba nga sirina musajja n'omu ankwanyeeko ne nkigumira. Ng'oli ku kyala wennyini? Kati bwe nanoba ne mbaako mu kibuga we nagenda okukola obwawusigaalo so omukyala oyo na kati nkyayogera naye.
wanakula wao sigalonga mazo kunoba amabere ganuma nakabira omusajja mpo omwana omusajja yagana akwata omwana wange omwezi omukaaga n'amuwa mujja wange one mujja wange azadde w'emyezi ebiri kati nga yamuyonsa bamulongoseza omwana alina owange wa myezi mukaaga kati mujja oyo yayonsanga n'owa w'emyaka ey'omyezi omukaaga oba ye yali amujje ku bbeeyi oba yamuyonsa simanyi mwami kakandi kuba nze omusajja bwe yangoba era yagala kunzita busi navaako ko neuno ne ngenda nkimu omwana wange wa mujja wange omusajja n'omukazi ne bakwata ejjambiya ne bangoba kati omaze okunoba baganye okusiiya omusajja okoze obwahasigala covid yawo nga tanaba kutandika ngamba kangendeko mu kyalo naye nakagenda mu kyalo ennaku bbiri ne basiba emmotoka nensiraanira mu kyalo embeera n'embeera mbi mu kyalo tata nangobye waka embeera n'embijjira embeera n'embijjira kati nenfuna waliwo omusajja eyankwana ingeni y'omuzimbi ingeni yaba yankwana kukizimbe ba ingeni yaba nababebizimbe bwe yankwana nali simwagala naye nabeera n'omusajja oyo olw'embeera muzeeyi nga ngobye waka bwe nabeera naye naye era nga simwagala naye ngaabeera safaari nga soona mala emyezi esatali we waka era omusajja oyo buli we twatuuka nga musekisi nga muvuma nga musindika nga nvuma omusajja nga muvuma lwaki anti nze na nze omusajja kati bwe tutukanga mu sekisi oyo ng'ekifaananyi kyakyo tekyata w'abaana bange nga singa kinjigira osobola okubeera nange ng'onkwana n'onkwana naye butuuka mu sekisi mbasira bagu bwe mba ndaba owoli ekifaananyi kyoli nga kinjigira nga ntandika okwekyanga nga nkuvuma embi bwe kyajjira ono omusajja yenginiya ne nfuna olubuto ate nga muvuma nga mu sekisi kati yakuyingira atya nga amuvuma nga musekisi oba waneeno mukulwana oba bwetomanyi no mwakolako sekisi olyoka ogamba oba wano wano mukulwana olaba mukola sekisi waneeno sikugamba nti oba nakkiriza nalinganga mpaka neofuna olubuto nenfuna olubuto ate ne mukyawa ddaddala nga njagala kumutta ne muviira ne ngenda olubuto naluzaala tamanyi kati buzibu ki kati sawa ya leero kati watuuko n'ogende Saudi bwe nali sinajja Saudi nagezangako okusinkana taata w'abaana bange naye bwe mbeera ewala ng'alaga nti nanjagala bwe musemberera okumpi ng'atabuka nga nvuma ne we nali nzije Saudi nayagala omumeetinga saasobola namusingana ne mukazi we nampitako ng'ekizaalira ekiyita ku kkubo teyanyega ne njijja e Saudi kati 2023 December omwana wange omukulu na eddoboozi lye ne linzijira nga liŋŋamba maama yewandeka ndi kubonaabona siina mirembe gyangu onkime ne nkaaba amaziga ne ŋŋamba maama ne mugamba maama omuntu abeera mulamu asobola okukabya n'agamba abonaabona maama n'aŋŋamba kisoboka ne mugamba maama sente ali kuŋŋamba abonaabona ŋŋende mu kime mwami kakande tewaayita wiiki senta naabula mwana wange omukulu naabula nga ndi ku kyeyo maama n'asooka n'agaana okuŋŋamba kati muganda wange ne mukemaakema ole muganda wange omuwala naŋŋamba baaba nkubuulire tetwakugamba naye santa yabula ne mpulira nga mbuze ndikukyeyomuzuula baamuzuula mu kumuzuula naddamuliro omwana nanzijira mu kitooto naŋŋamba maama ndi eno mbonaabona naye gyangu nkimu sirina mirembe gyendi mbonaabona nensirika kati mu mwezi guno eno ogwokunaawo nga gutandika gwakusatu awo ono bba wange taata w'abaana bange abadde anzijiranga buli lunaku mu kifaananyi nga njagala nakwekyanga kugamba muwalabu kunzijja waka kunzizaayo mu Buganda emirembe gimbuze kyali tekindobedde nga nsiiba nkaaba nsula nkaaba olwa taata w'abaana nga njira mu kifaananyi nga ŋŋamba
ndi mukomera yango nsije mukomera bansiba naye gweka weka ayinza okunsumulula nga bye bigambo byangamba tata abaana bange buli wanzijira mu kifaananyi kyenakula ne ngamba muganda wange ne mugamba maama muto munira tata Shanita omuwe namba yange ye Saudi omugamba nnoonyeeko muganda wange kye yakola tata abaana bange oyo nga nnoonya bwe yannoonya teyanzijira bubi aa oba namubuuza ne mugamba tata Santa lwaki obeera onzijiranga mu kirooto oluusi ne mba nyimidde oba ndikulya mmere oba njeza bintu nonjijira ng'oli kuŋŋamba obonaabona naŋŋamba tonnaba ojja kubonaabona nnyo yenze musajja gw'olina okubeera naye omuto tolina musajja mumala gw'olina okubeera naye talina ssimu simaati ne mugamba lwaki ombonyaabonya okutuuka awo ng'olina omukazi naŋŋamba maama Shanita nina omukazi naye ye gwe mukazi gwe nalina okubeera naye oli omukazi ndi naye lwansobi ooo kesita kujjiddeeyo oyawasa omukazi ng'omukazi yafuukamu omusajja ewaka yategeera mu maka gange nga buli kimu omukazi yayogera buli kimu omukazi yayogera ne ku ssaawa ya leero omukazi omukazi tayagala kuwulira nti omusajja awadde abaana bange ekikumi oba alina kyakoledde abaana oba alina ekintu kyonna kyakoze ewaffe era omukazi awulira ng'afa tanjagala tayagala abaana bange essaawa yaleero abaana bange basaasaanye nkaaba amazzi gabuli lunaku omwana wange omu ali wa ssenga ssenga oyo tamwagala omu ye ali wa maama kuba yo bba wange naye sinaba kwawukana naye ye yamuwa maama wange nga mulamu era y'ono omwana ali ku profayiro yange yali ewa maama omwana omulala ali wa nazaala wange naye muganda wange yaŋŋamba baamutema mu kyenyi simanyi oba ani yamutema obaani kati ate bino byewaŋŋambye nobyosenzesadde noŋŋamba nno bawajja n'akukozesa bba wange yanzijira mu kirooto n'ankozesa naye mba siina maanyi emabegako wali eri we namulooteranga nga nzijira ennyo era ng'ajja ne tugwa bulungi nnyonyonyo mu mukwano nnyo sijja kugamba n'onyumirwa nga takukase kugamba n'onyumirwa n'okola laavu naye otyo nga tankase nga nange ennyumiddwa nawe olunaku olwo lukya siina maanyi siina mirembe oba lye eddagala lyeyakusiigangako nange sikimanyi oba ki oba ki omusajja ye nga ye kyeŋŋeno omusajja ye nga ye anjagala naye obuzibu omukazi gwalina namwandu yali yakafiirwa abaka abasajja babiri kati nze oyagala nkuyambe ntya maama ku byonna by'oyogedde oyagala kujjanjaba oyagala bakujjanjaba kino kigende oyagala kuddira bbaawo oyagala kiki nze kyenjagala kimu tuddiŋŋane ne neraata w'abaana bange ekitegeeza kino kyoŋŋamba mbwakumubuuza lwaki ombonyaabonya lwaki tondeka ekitegeeza gwe otayagala musajja toli kukubonyabonya buli oyagala musajja omusajja ye nga isijja kugamba nti simwagala ye mumwagala kuba nze mukuluma lukakande kirootangako nga nzadde mu baana mu basajja ab'enjawulo ate olwedde wazaala addamu ono mu enginiya namuzaala naye ekintu kinjira ne kiŋŋamba oyo omwana mutuge era oyo omwana simwagala kati omwa lwaki omwana tomwagala ekintu kikugamba omutuge nange simanyi lwaki simwagala kati ye aliwa ali mu myaka emeka mulenzi muwala mwana muwala ali kati akalawezezza emyaka ebiri maama wange yamuyina naye omwana oyo simwagala obulamu bwange bwonna ate nga nzaamuzaala naye kindi ku mutima nga nze kintu kyanjigiranga nga ndi uganda nga ndi naye nga kiŋŋamba mutuge sikata omutuge anti ekintu bwe kyanjigira nga kiŋŋamba mutuge kyokka bana aboona omusajja gwe nina boosi balinaako buzibu yadde naye ono kintu kiŋŋamba mutuge kati ye kati bw'oli bozze ng'okomyeo tojja kubeerako naye
Ani inginia. Angamba omwana. Omwana njia kubaya na yoku bajiariye wa mama na ila sinja kumwe wanyo kuba simuagala sima inangiru wake simuagala. Tata we yenga yesu mwaka yako dalogula mbwange buona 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 lewe mbulava si so wala simuaga yako dala. Nyinga taina kia kukola. Tari ina kia yankwane simuagala. Nyo olia inabia ya kukola atebo singo kuagala. Otyo olita tawavana rangu gwempira gwendagala ila gwempira mwe mirembe. Kakati ono mwana olisobola okuba kuzabu nana yenu no mwa te ya yonka wa muyonsa na muyonsa bulungi nini ekita mwagala cha tandika di kinu chine chobu ta mwagala cha jako ke Uganda kati ni chimane chigenda eh? Na tewe naja kucheo cha suka mama gana ngamba puya agala chino puya agala chini ngamba ya bweba tiyo yokono omwana aliye wa mama omusajja owatta wabana bangi niwemba sizirina nze ewola oba byonabyona omusajja yabikola ono omusajja tamanyi nti oba nina n'omwana gwe nazaala takimanyiiko yadde kati bwali kuddira n'akimanya oba oli kweka omwana oba oli lwedda okukweka omwana paka ebbanga lyona limekimanya omwana sisobola muko kakubasi namukweka nja mama bwankuya simu nangamba nti omwana aloza omwana ye nga ye kendi nti samuzalira mu maka ge nsobola okumunyonyola nsobola okumunyonyola ng'omuntu n'ategera kuba n'omwana sisubira kubeera naye kuba nembeera naye nja muntu osaako eki kyamu kuba mpuya simwagala kyokka mwana talina buzibu wabeera nayo yinza okomekera ng'omuse kati nsenga nisijia vila na ye nja mwole kare ne mama kubana katila mama gwali na ye kati kati nzo kati mbuvu za mwole chijicho ya gali kiza kitile eji ndu chensi mbu kwa dala sija chiku kisa nja gala omukazi agende tusobolo kudawo nga wetwali netata wabana bange njagala tata wabana bange akwata abana bange abampe tubalabirire wantu wamu kuba nayogera naye bino ebiseera gunene omwezi gw'ogwa tata wabana bange nangamba ayagala tudingane tukuza abaana basi naye ayagala eri gye twali anzijeyo angulire poloti ewalala anzimbire y'amaka lwaki takikola atayagala anti nkyagala naye era mu kukyagala kwange buli wemmotu wakowe bati nga ntabukira wane wetubeera ku ssimu asobola okuba bajeti ne muziteesa naye kasita omutuukirira anti lwaki atandika ogizimba nga toliiyo ng'oli ku kyeyo anti yangamba mbu nze ndi mukazi we nina okuddayo ne mulaga wenjagala kati nze namugamba njagala kumawo ku kyeyo emyaka emirala ebiri nangamba sikirinaako buzibu naye nze njagala okumewo tukuze abaana bange kuba abaana bange mwali wakandi basaasaanye kati ate oyo mukazi ye alina abaana bameka omukazi oyo kakatale kamulinamu abaana babiri kati ye abaana be bajja kulaga wa bwana bonna batumufumudde omukazi tumufumula agende kuba nange bye yali anfumula teyabalirira abaana bange bagenda kulagawa nga ne ku ssaawa era omusajja waabaako kawadde abaana bange yansangawo ndi mukazi mukulu nze ndi mukyala mukulu yansanga mbonyebonye ne bba wange ayomba ng'omusajja abaine nakawadde abaana bange naye nga kati omusajja ye mwakoma kwogera naye ddi nakumukogera naye mu mwezi guno gwennyini ogwokuno gange mugwokuno nga ennaku z'omwezi 18 talina ssimu ye nga iyo omuntu naye nina essimu yo waliwo essimu y'omuntu jayogerako eyo ku kyalo kati ye lwaki talina ssimu nga alina ssente ezisobola okukola ebintu byonna byewaŋŋambye anti namugambye namugamba ngula essimu twogere naŋŋamba mama sanyise budde buno sirina ssente nakaweera abaana aweerera abaana b'omukazi omukazi abaana be yasanga n'omukazi kati yebba bakugamba nti nno omukazi tamwagala gwe mukazi olwaki ebyo byonna abikolera omukazi gw'atayagala
anti na mbwa bikolera omukazi oyo omukazi alime kuyomba mbunga nga akutti nga alina kyakute n'akiwa abaana bange. Kati munjogera ennyango olinga ngamba nti n'omukazi ono yaloga bbaawo. Kirabikira yamuloga kuba omukazi amukazi talina kyawuusa agala kuwulira ng'omusajja akinkukulidde omukazi agala kuwulira ng'omusajja alina kyakuledde abaana bange. Oyo mwana wange omukulu oba yazontowala omwana abula omukulu ali mu myaka emeka? Ali myaka 6. Naye abula abula takyategeerekeka kale ali awo alinganga mawube. Kakati wekizuuka nga mwena mu laavu yammwe laavu triangle yammwe mwena mutambulira ku ddogo ng'omukazi mujjawo ali ku ddogo na nga n'omusajja naye okubeera nti nakukuumiddeawo tewali akukwana ne bino byonna bikutuukako nga naye yakuteekako eddagala nalyo ddogo ng'okkiriza okubeera n'omuntu naye nga ddogo lyerikola okubeera n'ebbaawo nga ddogo lyerikola. Iyo omusajja ye nga ajja kukisa ye ku basawo atambulayo atambula ku basawo kati watya nga akutambuliza ku ddogo gwe ojja sigala ng'omwagala kyekibuuzo nze kyenjagala osooka okumanya nga sinabakola kintu kyonna nze kyovalaba nze nva ku show naye njagala twogere nga brothers ne sisters ng'ojja sigala ng'omwagala ng'atambuliza ku ddogo nze ndi wiringa okumwagala kuba mu nsi yonna sinabuga n'omu gwe njagala sinabuga n'omu gwe njagala obulamu bwange bwonna iye ye mfuza gwe njagala. Kyovola wa ne mu birooto ne bwakukola sex onyumirwa? Nyumirwa nnyo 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 sinabuga n'omu gwe njagala sirina iye nga iye gwe njagala iye ndowooza ne bwaba alunda okujja mu kirooto ogamba kale singa ajja lwaleero nina alubamu wakaire mwe bifananyi mama munaku kino namugamba nkubira ebifananyi abinsindikira naye nkuba ekifananyi kino akinsindikira mulabeko. By the way soko yogere mama nansindikira ekifananyi nangamba sa mukodomi wange omulowoozezzaako kunze mpulira mu maga nansindikira ekifananyi nakikuba mu alubamu nakinsindikira n'okitunulako buli lwotunulako n'osubbalala kuya ya musajja mu bulamu bwange gwe mpulira gwe njagala naye nga kale bwe yali nga tannaba kuwasa tetuba alina buzibu bwonnawo mukulu omala kakande yali mwawo ate era yo musajja eka mukunyumirwako ye kirabika yo musajja eka gwe wali oguddeko naye mu laavu ya bikozi ongambye wali eyakuggyako embuzi yakukwata bukwasi n'ojja n'ongamba n'ofuna ono omusajja nongamba ate omulala wamufuna ono ngo engineer waliwo omusajja omulala gwe wali ofunyeko? Sirina omusajja omulala gwe nnyinza okugamba naye bannanga abakazi omusajja omulala wane eno nga nno bye walataba abaana bange muganda wange yali yafumbirwa eyo ebulenga waliwo ne muganda waffe omulenzi asala saluuni ne banfunira omulimu omulimu gwe baagunfunira baagunfunidde w'omusajja nga musawo muganda nga simanyi bo baali baluse ddiiru nze naawe omusawo muganda oyo saagendewo nti ngenza nkebere kati omusajja nga ngamba bwe abaana bo babasindikidde amayembe piki olwo nno nkola wuwe ne mugamba yiri bwe abaana bange babasindikidde amayembe olabyeaaaaaa au sigalo ne mubuuza abaana be babasindikidde amayembe obalagweta nti n'abaana bange babasindikidde amayembe naŋgamba etaleta mangu ono sente abaana bo basindikidde amayembe bagenda kubatta ne mugamba ye abaana nti bagenda kubatta ani agenda okubatta sirina simu ne mujempuze ku baana bange nnoolo ntidde nkanka naŋgamba yiyi nkoze nti omusajja yasimuka ekiro najja naŋŋamba jangu kwambugula jangu gwalina okutaasa abaana bo bagenda kufa teyali mufumbo jangu yali mufumbo naye nga bakazi be omu omukazi yali asula omwo
nenga omulala asula walako nenga wakati uliwo nze waliwo n'omwana w'omulenzi waliwo n'omuwala naye nga kale nga wali tosulawoko abantu abafuwafuwa emmindi naye nze era byannema sifuwa mmindi kikolagana bintu nk'ebyo mwenge taba sigala biki ebyo kuja neŋŋamba yakwambulula wali yankozesa yakukozesa ati yakukolera sexi iye nga sexi amwagaza ki kukwambulula mbu abaana bange basindikidde amayembi nzayina okubataasa ate okubataasa kyetaaga sexi mbu nze nnina okwegatta naye kati mbu omuzimu gwange ne gumuyingiramu mbu n'agusindikira eri mu baana kati era weegatta naye neegatta naye omulundi gumu lwaki weegatta naye gumu gwokka anti yangamba mbu ntaasa abaana bange kati abaana obataasa gumu lwaki tewabataasa emirundi egiwera anti lw'ensonga nti nze nali saagadde nti oba ngudde mulaavu naye kati kyetugenda okukola sindikira okay kyetugenda okukola ogenda kunsindikira ekifaananyi kyo sooka osindika ebifaananyi by'abaana be bonna ebyabaana abalala sibirina lwaki tolina bifaananyi by'abaana bo anti nga bwe nkugambye mu kuluma akatande abaana omusajja yanfulutula nga sikirizibwa nabalabako na kale saawa ino obeera nga basaasaanye ono omukulu yabuze ngamba abali ne maama ababiri ate omukulu naye tolina kifaananyi kye omukulu oyo ali ewasenga wange sina kifaananyi kye bano abali ewa maama bo ebyabwe mbiina ababiri okay I've said that bwe kityo bwe kitambudde ate siina bingi byakwogera because wali mu intro nayogedde birala ngaye nga mmaliriza bannange bannayuganda tufuna emitima egimanya ki kye tupostinga ya nga mmaliriza because ekizibu ekiri ku munno nenkya kijja kutuukako jjo nalabye oba ennaku zono si jjo emabegako awo nalaba nga producer Didi yavaayo n'agamba amu HIV positive peji buno olaba bupeji buproduce buposinga what does it mean by someone saying mwe mutiisa n'abantu okuvaayo ne beexposinga good status zaabwe kati omuntu okuvaayo n'agamba nakyekinze nendaba nga amu HIV positive nemupositinga abamu ne batandika n'okuleeta ebifaananyi ng'aliko n'omuwala ono yeekubya n'omuwala ono what kind of nonsense is that gwe lwaleero opositinga omuntu because agambye amanyi status ze ye ali open nakubuulidde status ze asingako gwe ali awo mu dinayo tomanyi na status zo oyenda wano nawali abamu ne bagamba saa zino ino weekebeze tosobola nakwekebeza naye omuntu avuddeyo expose status ze nemupositinga n'olaba eno page epostinze eno banange nono ataddeyo nono ataddeyo what kind of nonsense is that I love you. I respect you. Bye-bye.